embeera si ya mulembe eri obulamu bwa muganda waffe chairman Nyanzi. Esawa zino embeera yeyongedde okuba embi, yeyongedde okutabuka era wetwogerera ng'ayongezeddwayo mu ddwaliro oba okufuna obujjanjabi obusingako wano. So gwe wenna alina essaala ezisingako twagala osabire muganda waffe chairman Nyanzi ate nga ye chairman yakulira kunga eyakubibwa obubi ennyo ng'agezaako okugenda ku mobilization zaabwe eza National Unity Platform mu bitundu ebya Western. Twongera okumusabira mwenna mwongere essaala kubanga embeera y'embi nnyo ekyayungula ezziga. Okugulu kw'okwamenyeka kusibiddwa plasta, enkizi ebinywa olusawo sirutegeera bulungi. So embeera nga bw'eri eya chairman Nyanzi buli kaseera yeeyongera okuyungula ezziga. Tuvumirira ebikolwa nga bino byonna byonna ebikolebwa ab'ebyokwerinda. Ffe ne twandirowoozezza nti oba buli muntu avunaanyizibwa ku kintu kino anokolebweyo nga sekinnoomu avunaanyibwe nga sekinnoomu. Owatali kusaba nnyo ayinza obutatambula kati ne twongere essaala omukama amuyambe asooke. Essaawa zino ambulensi ereeteddwa n'abagenda omuwerekerako okusobola okumwongerayo. Tutegeezeddwa tujja kufuna amawulire agasingako kaawo wawaana aba atwaliddwa oba ng'amaze okudda engulu bulungi. Naye essaawa zino we twogerera essaala z'omuganda wange alaba n'omugoberezi wa chairman Nyanzi oba ow'ekibiina ekya National Unity Platform oba gwe alumirirwa ensi Uganda, tusaba oteeke essaala mu nnyaffe Uganda, oteeke essaala mu bantu abakwatibwako bamukwata mmundu abakuba abantu ng'abakuba ente. Badde mapuka weejumbira wano ku ddwaliro e Rubaga. Akumata kumi na mpeera essaala zammwe zijja kukola kinene nnyo ku bulamu bwa chairman Nyanzi oba muyite chairman wa kunga mu National Unity Platform. Yes, twebaza nnyo honorable Serukenya akozze omulimu gw'amaanyi ate nga dokita obwedde yeetala okuva omulwadde ono lwe yaleeteddwa mu ddwaliro n'okutuusa kati era ng'akutte ambulensi ye egenda okwongerayo omulwadde gye bagenda omutwala ate takomye ku eyo n'ayongerako n'endala in case singa esoose gye bamutaddemu efuna obuzibu. Twebaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okubeerawo si lwa kubeera muganda we naye olwa National Unity Platform. Twebaza Secretary General Lewis Lobongoya. Twebaza abakulu bonna okuva mu kibiina ekya National Unity Platform abakoze ekisoboka ate era abakyakola ekisoboka kubanga tubagambye nti obulamu bwa chairman Nyanzi tebugiwoomya nakabululu era ayongezeddwayo mu ddwaliro okuva wano e Rubaga ayongerezeddwayo okusobola okufuna obujjanjabi ate obusingako. Akume mapu kabojumbira.